tukyali bwana buto eka gye twakulira nga missa eno tujagala okukamala twajagalanga nga tumanyi nti kirabo Katonda kyawa abakkiriza olunaku luno olusooka kirabo si buli lunaku nti tulukuza nti kirabo naye luno lwo kirabo awo luno twebaza Omukama olw'ekirabo kyatuwadde Katonda naffe gubeere gwa ssanyu gubeere gwa ddembe mu nsi yonna omwaka gubeere ogwaki ogw'essanyu gubeere ogwaki ogw'essanyu ate nga gusookera mu maka gammwe gye kuba gukola ki awo abalina amaka ne bagolola emikono ne bannakiyembekedde mugendera omwo ekyo tokyerabira ng'obadde okola ku ebyo by'osuubira mu mwaka ate bambijjukira nti omuntu alina ebitundu bibiri alina ekitundu eky'omwoyo n'eky'omubiri byonna bigenderawa awo n'eky'omwoyo kyetaaga okukola ku bya Katonda kwata ebiragiro bye kola byayagala bw'oba obadde tolina kisa omwaka guno beera ow'ekisa bw'oba obadde toseka sekako omwaka guno oba obadde banne tobaagaliza bulungi omwaka guno baagaliza ebirungi bw'obeera omufuzi nga tofuze bulungi omwaka guno beera omufuzi omuki kyusaako fuweeta webagamba kyusa ku mpisa zo kubadde musezi ogenda osiiga ebitooke byabanneevu omwaka guno gansijja kusera oba obadde mubbi omwaka guno obubbi bule obeeko kyokyusaako omwaka beere nga gukyuse nga naawe okyuse naye ate tuteekako kaseko n'omukyalo omu yagamba omwana wange musonyiye naye mutima omutima gwe guba kukola ki gusonyiwa okusooka kulembezaamu omutima gwo omwaka ate ye essoma ebbereberye tugambye n'amugamba nti sabire abantu bange ti Omukama ow'omukisa abakuume kyenakusaba nga sinakifuna mujjukize ate obeere muwombeefu nakusaba ate beera muki mu maaso ga Katonda wetaaga okubeera omuwombeefu ate bw'odda ku banno beera wakisa omwaka nga gugwako kati oyingira mu ddira kwoga nti gundi olwo gwe nanyiiza saba Mukama fembi atusaasire gwe yanyiiza ne gwe wanyiiza mube nga musaba ekisonyi kikitegeeza okuyingira mwaka omulala omwaka oba gwadde gwanzikiza tusabe gubeere gwa kitangaala nsobedde ati kubunkenze nigamala gavalako kati owulira nga mwenna mwekyayi kizikiza tekyagalwa nga bw'otayagala kizikiza kyova toyagala
sabira munnabeere mu ddembe mukole omukama kyatwagaza. Mbagambye nti kyetugenda okukola kwekukola pulaani yaffe era nzirayo ng'erimu ebintu bimeka 4 omuzira mwagugyeko mwebali ebintu bimeka 4 mugambe number 1 kwagala ki number 2 kwagala bannaffe ate ebyo bye bituleeta okubeera abasanyufu n'okubeera mu ddembe. Gamba bunno nti obibulidde mu kufa tubeere bulamu muve fa tubeere bulamu. Ate obulamu obusanyusa si buli kaseera kubeera okukwata ku ttama. Buli adde akutte ku ttama nemugaa tokufaayo katokutudde ejjembe. Nagendako oluli nali ngenda namugongo ng'enkya lunaku lukulu naye omusajja asibyeko enku, asibyeko ettooke, asibyeko enkoko, asibyeko emiziŋŋoonyo, atudde ku pikipiki n'omwana bamuvuga nti bagenda kulya Krismasi. Edda si bwe byabeera, tooke, nku, ndagala, ziŋŋoonyo. Kina kye kitegeeza gy'alaga tewali kantu. Baavu ate ye abasingaku katono kubanga alina ettooke. Obwavu bwo bukutudde ejjembe. Uganda tulina okukola ennyo. Abaana bagenda kuddayo okusoma. Nyani gw'onoobuulira nti school fees teziriiyo ng'omwana atuula eka. Ensi kasatebeeramu ssanyu na ddembe bwetyo bwefaanana. Ate gyeraga tebiba birungi. Ono tutandikire wano olwaleero tusabe abali wano tusabire ensi yonna ebeeremu eddembe ebeeremu ki oli ayinza okumbuuza teriimu nga muwayigizaako nga bbiri nga tanvaako twongere okukasoma. Abaana bange abato mwagale Katonda kabla tugaa nti iko Luswahili. God iko wapi? Iko biguni, iko kila pale. Ngao zembisiu zingalo zembulira amawasase. Amina. Beninga balaza gyali abalaga okubeera mu ddembe ne mu kwagala ne mwaka guno ogw'ekumi n'esatu. Amina. Kwerabidde kimu kyokka yewe kinaaba kize eringa tunaatera okumalako wajja kubeerayo okuviira ddala bw'oba emyaka kusigaddemu mukeetegerereko eri akaba kasigaddemu kajja kuvaamu. Abaana bange abaagalwa mwegalie nnyo Katonda paati omuyinza buli kantu asime ekitangiro eky'omwaka guno 2023 akisiime Mukama akijje emikono atandika ebirungi byonna olw'ekisa kyo era n'obimaliriza tuweffe abaali mu ssanyu
nga tukuza olunaku lw'omuzadde omutuukirivu owa Katonda nga bwe twetenda mu matandika g'ekyamagero ekyo tusanyuke ne mu kutuukirizibwa kwakyo tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Musitule emitima. Twebaze Omukama Katonda waffe. Kuwama kisaanye n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala mutubeera n'okulokoka. Omukama Paati omuyiza buli kantu wannaku okwebaza bulijjo na buli wantu katwegatte ne bamalayika n'abatuukirivu bonna